Yes, mu mawulire ge tulinawo eyaliko minisita Captain Edward Francis Babu ono nga yali minisita mu bifo ebyenjawulo nga bwengenda okutegeeza ate era nga yali muvuzi wa nnyonyi ku ddaala ery'obwa captain wetwogerera ng'ayogedde ebisongovu era avudde mu eyali mukama we amanyiddwa nga General Yoweri Kaguta Museveni bw'abadde ku mukutu gwa rediyo gumu aliko ebisongovu byayogedde omukulu ono emabegakawo yakafiirwa omwana amanyiddwa nga Cedric Babu amawulire ago twagakuwa era nkakasa nga ggwe abadde agoberera omukutu guno ebyo obitegeera bulungi nnyo taata wa Cedric Babu kati omugenzi Captain Edward Francis Babu alina ebisongovu byayogedde bw'abadde ku mukutu gwa rediyo gumu ng'abyolekeza eyali mukama we General Yoweri Kaguta Museveni kyokka nga yasaavingako mu bifo ebyo bwa minisita ebyenjawulo nga bwengenda okuba nga nkutegeeza wange bakwanze sogera bingi naye mutuleke ate bwe mba temutwagala okuba twogera mazima Yes, ebyo bye bimu ku bigambo ngenda kuwa akatambi era kagenda kubeera kawanvu mukko nja kusaba obeere ng'okawuliriza kubanga mulimu ebigambo oboolyawo bye weetaaga okubeera ng'omanya bannayuganda ab'enjawulo ebimu ku bigambo bye bavuddengayo nga bakompuleyininga naddala ku gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni omukulu ono bye bimu ku ebyo era naye byatandise okubeera ng'ayogera tetunnaba kumanya oba yavudde mu kibiina kya NRM oba waliwo ekikyamu kye baamukoze naye nga ge twasembayo kubanga tukuwa omukulu yafiirwa omukulu amanyiddwa nga Cedric Babu abasinga obungi amawulire ago mwagamanya omukulu ne yafa oluvannyuma lw'okuba nti yalina obuzibu mu nsonga z'ensigo mu lubuto lwe era nga bino gwali mutima era nga omutima guno waatuukako ne ku extent ey'okwagala okumusondera era nga kyekyali kiyinza okumuwonya kyokka gavumenti n'etafaayo ne batabako kye baamuyamba omusajja ono n'aba nga yafiira ebweru w'eggwanga oluvannyuma n'akomezebwawo n'aba nga yaziikibwa kaakati kitaawe nga yaliko minisita mu bifo eby'enjawulo nga bwe ngenda okuba nga nkutegeeza wabula nga yasooka kubeera muvuzi wa nnyonyi ku ddaala ery'obwakabaka bwe yali tannaba kubeera ng'afuulibwa minisita omukulu ono kigambibwa wansi w'ekitongole ekimanyiddwa nga Civil Aviation Authority omukulu ono gye yali ng'asaavinga then bwe yaveeyo n'ajja n'aweebwa obwa minisita mu gavumenti ya NRM era nga gwazaagoberera kakasa nga omusajja ono wali omulabyeko ng'ali ku ddaala ery'obwa minisita era ng'amaze ebbanga ng'ayogera ebigambo ebiraga obwagazi ebiraga okuwagira n'okuggumiza gavumenti ya mukama we amanyiddwa nga General Yoweri Kaguta Museveni omusajja ono yasaafingako nga minisita omubeezi owa Works and Housing State Minister for Works, Housing and Communication yasaafingako nga minisita owa Energy and Mineral Development yasavingako era nga minisita ow'ensonga z'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo omukulu ono akoze mu bifo bingi nnyo mu gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni wabula awatali kubanga bannayuganda bategeera kiki ekyamutuuseeko oba kiki ekyamukoleddwa ng'oggyeko okubeera nti gye buvuddeko abadde yakafiirwa mutabani we amanyiddwa nga Cedric Babu era nga Cedric Babu ono abadde aliko n'ebifo ebyenjawulo byeyeegwanyiza mu kibuga Kampala mu ggwanga erya Uganda kakati kitaawe bw'atyo bw'alabise ng'alabika kirabika ekintu kino oba kyekyamunyiiza oba ebigambo nga birala naye nze njagadde nkuwa akatambi akalimu ebigambo bino abyogedde abadde ku mukutu gwa rediyo ogumanyiddwa nga Metro FM nga ne radio station eyo erowoozebwa okubeera nga yenna nnyiniyo omukulu ono Captain Francis Babu eyaliko minisita mu gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni kati gwayogerera ebisongovu mu katambi kano k'ogenda okuwulira omukulu asuubizza n'okubaako ebyama ebimu byayinza okuba ng'ayogera ebikwata ku bamu ku banene mu gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni eyali mukama we akatambi kano njagala okawulirize kawanvu mukko naye ate nga kansonga weetaaga okuba ng'owulira Captain Francis Babu biki byayogedde ng'abyolekeza eyali mukama we General Yoweri Kaguta Museveni ate oluvannyuma nzije tubeere ng'ate tweyongerayo ku nsonga y'emu. Waliwo omwami omu yeewaana nga ye bwali omugagga ate wano kinawulira mwami yanyanga baga nti oli mwavu nnyo tolina kyonza kukola nzina nabadda nga bwenfaanana sigaggawalangako kakali nga kiki ngenda okukola ne bwengaggawala nze ebyange bikoma kwogera sigenda kuyingira mu bintu by'abantu nawuli so oli bavieko mutemuli sebo mwetuli kubanga oba twasobola okubawagira mu revolution ne muyitamu ne mufuuka abakulembeze kitegeeza nti tulina kye tulina temutujoga tetulina kye tulina gwe yabba ssente za gavumenti go tolina kyotolina oli mubbi
omuntu akubagidde okumala emyaka 40 mukama wange ate okubanga muntu w'amaanyi talinako. Ekibuuzo kiri nti ani kati mubi ono agamba nti abo baveeko temuli oba ye eyabba ssente za gavumenti ezimu nga zirina wabweru nga balina ne banks wabweru tuboogere. Tulina okuddamu tubaagala muli bakulembeze naye mutandika okubeera abeetowaaze. Obukulembeze bwetaaga obwetowaaze, bwetaaga obwesimbu, bwetaaga obwerufu. Onoosonyiwa okwogera ebigambo bino. Ensi yaffe kati weetuuse abantu mutawaana si ebyo byonna byonna ebyogerwa si n'ebyo byasomeddwa mu community si byebyo bye twagala okukola. Empisa zaffe zirina okukyuka full stop. Twagale n'ensi yaffe muno mwe tujja emmere mwe baatuzaalira mwe bagenda tuziika. Juzi naziika omwana wange bakwanze soogera bingi naye mutuleke ate bwe mba temutwagala okuba twogera mazima ng'obagamba nga bansimira nange wali kumpi we naziika owange kubanga kati bwe bituuse byafa nfe oba nga nti sirina ssente ndi mwavu nnyo tetulina kye tuyinza kukola kakati k'abantu babuulire bagambe oba twasobola okwogerera n'otuuka w'otuuse lwaki kati olowooza tetusobola kukikola. Lwaki oyo atutte ssente za Uganda zonna kakati yayogera bwe twali tukuteekamu walina ssente. Njagala kubuuza Pulezidenti Museveni bwe twamuteeka mu bukulembeze yalina ssente? Kalwaki mukulembeza ssente nakutukangakanga? Okutukanga kwe kufa nti mujja tubba amasasi, mujja kukola ki, mujja tusiba, mujja tutwala ekireka mutukube. Kiki kye mugenda okukola? Enough is enough. Waliwo ekintu ekituuka ne kikoma. Naawe noga nti katulongoose. Ate omuzungu agamba better late than what? Than never. Oyinza okubeera leeti naye ebintu nogenda n'obirongoosa. Owulire? So mbadde njagala nnyo okubeegayirira abakulu bonna abali mu bukulembeze tubaagala. Tetubakyawa naye tubasaba tukyuse. Ensi yaffe eri bubi. Olw'okuba mulina ne bino bye mugenda simanyi mugenda kukola biki simanyi ebyo byonna byonna temuli. Ekirimu abantu banyiivu ate bamanyi nti bemukola bya bulimba kyova olaba nga babasaba ssente bamanyi nti balina tewakyali kyakkola kirala. Kapiteni mbadde njagala n'ekyensonga tugyogereko eya ssente. Ennaku zino eno ssente ze zikola ebyobufuzi. Si ze zikola ebyobufuzi. Abatalina ssente basinze ne babagobamu. Ati kye ŋŋamba si ssente. Abawa order tebakozeseza ssente bakozeseza buyinza. Ab'essente babakubye ne bakozesa ab'obuyinza okugoba bali ababawangula. Ekyennakawa yali ssimu y'abakulu ate ere recorded tebakulimbanga. Ekyo balina okukitereeza kibaswaza. Sigamba nti kibi oyinza okubanga gwe kyoyagala naye weekuweko mu mutima ddala kituyamba ki? Kiyamba ki ensi? Kiyamba ki abantu? Gwe tunuulira abantu abasula Enaggulu Bukoto olyoka otunuulira omulenzi gwe baleeta ne bamupangisiza akayumba nti yababeera MP ne bamubbira n'obululu. Abaamala okulonda essaawa 8 ne bagenda bw'oba mumaze okulonda ate bano abalabe babalaba babavuddibwa. Bino byonna era oli yakwesimu temumulangirira. Mujja mulangirira yajja okusembayo essaawa 5 eyo bwe nabagamba nga mulangirira oli nga mudduka. Okumanya nti oli baamwagala nnyo amagye ge gamuwerekera okutuuka eka. Okuva ku ttale ssente paka waka neyeewana n'okwewana. Temundabye yali abuzaako gundi yokka bazita batya? Ranka. Emotoka patrol ezimugoberera emugulira ekkubo. This is a shame to our country. Kino kiswaza ensi yaffe, kituswaza ffenna, tufuuse kyakusekererwa
democracy tugisse byonna byonna bemwagala okukola tebiiwo kino ekyemyaka 5 kyakutuusa mukolo NRM eswaza kati n'ebibiina ebirala nabyo biri mu katemba ate ekyasooka kunsesa oyo gwe baatwala enaka bagamba tumanyi tajja kusinga oli naye kasita oli omugezi tumugjeemu kati sigaze ne bana abasiru noyogera ekintu ekyo nga buli muntu akiwulira. I am very sorry munsonyiwe amazima katujja gogera kati tugambe olwokuba tetulina ssente tetulina kyetuli katwogere betumanyi ate kantwala omukisa guno buli kintu ekikolebwa bagamba nti walls zino ebisenge birina amatu byogera ate ababikola bamanyi okwewaana wali oyo omwami eyewaana nga abo temuli abo tebalina kyebayinza kukola nga mwe bwe mwagenda mu nsiko mwalina kye mwakola mwerabidde bwe mwali mu nsiko mwali mulina ki 27 abamu naffe ne tuwagira twali mome twali mbuzi twali basiru twawagira revolution tetwawagira kubba sente z'abannayuganda tutandika okwogera kati sente ezibbiddwa zetumanyi bijja tuyamba tebiyamba gwozirina ate bonooba ogenze ojja zireka wala enough is enough ensi kakati ndoza batole bagadde abaddugavu ne democracy ebalemi bano abasoma nabolungereza bano abajjudde mu tawuni wano yena democracy kijje mwogera gyemuzanyiramu bulamu bw'abantu bwemuzanyiramu entuyo z'abantu zemuzanyiramu mukama wange kamalize nekino empisa zaffe omuzungu kyayita morality zirina okukyuka tulina okubeera ab'amazima eri abantu baffe n'ensi yaffe tulina okufuna ku nsonyi waliwo ebitayogerwa nga weewaanawaana nti gwe n'ababa muli bulungi nyumubiire bulungi si kibi naye ate tokotogera balala fa ku munno abazungu bakita empathy let's have an empathy bulungi bwansi ensi yaffe ennungi ebulungi bwansi tekitegeeza kulima luguudo kyokka empisa zo engeri gye weeyisaamu okwagaliza banno okwegatta ebyo byonna ebintu ebirungi ebikolebwa bwe bulungi bwansi obutasosola balala owulire okumanya nti abazungu baali mabega ne bali bawaliwo constitution okimanyi nti abaganda mu mpisa zaabwe balina ekyo kibaganda tukusimbira omutuba nga tuli mu Muganda ekyo bakiyita mu Lungereza naturalization omuddugavu yakirina nga n'omuzungu tanabakibera bakiyita natural si kiwandiike naye etteeka it's called naturalization bakusimbira omutuba abengeye ne bagamba nti bakwadde n'erinnya gwe kabuye era tebakusosola bw'obanga okkiriza ennono zaabwe n'empisa zaabwe ekibuuzo kye mbabuuza bano mukyayina empisa obukulembeze mu Luganda mu Lungereza kyande proactive leadership proactive obanga ente owayo kimanyi nti ente bwe ziba zigenda okunywa amazzi wabeerawo ente ezikulembera ebeera proactive saawe tuuka ng'etandika okutambula kaakati nammwe abantu mu byobufuzi obeera n'omukulembeze saawe etuuka n'akola ekituufu bino ebyokujerega ebyokwewaana nga booli ow'ekirala ennyo ebyo byabakopi era wano obukopi obwo e Rwanda olw'okuba nti basosola wakati w'omuntu gwe bayita omutuusi n'omuhutu abantu baafa ate omuzungu n'akyagala nnyo wabeerewo eyo divide and rule omuhutu is a Bantu omutuusi is a Nilo Hamite
omweru ennyo mu batuusi is a Hamite byonna tubimanyi naye nga bonna bantu baffe owulire ssebo tulina okubagatta waliwo gundi bagitanga Peremuhutu yeyatta abantu abasooka e Rwanda ne babagoba ne tufuna ba refugees wano Baperemuhutu newankubadde twafuna abatuusi ne bajja naye ne Baperemuhutu abamu bajja wano ne kakati wano weebali egyo emitima gy'ensolo weegiri Peremuhutu bano abajuzi babayita bati bano abatta abantu e Rwanda babayita bati bano abafa juzi miliyoni namba gye batta genocide bani abatta Abahutu abo babayitanga bati abadduka ne bagenda e Congo ojja bafuna kakati naawe bw'obagatta Peremuhutu n'ogatta ne bano ba genocidals abamu badduka ne bajja mu Uganda bano abamu basomera n'amasomero gaffe naye emitima gyabwe tegikyukanga emitima gy'ensolo egyo otera okuba nga olina omutima gw'ensolo okwagala okulwanyisa ate ekikyo kubanga kati nga ggwe nze nve wano nkukyayire ki omuntu okyawa waaki atalina kyakoze nedda oli omusajja mugezi nnyo tomulaba gwe omulaba amagezi bagalabira mu maaso so bali banteera hamwe badengeza okugamba nteera hamwe ne Peremuhutu kyekimu Baperemuhutu bajja dda abamu bali Uganda wano banteera hamwe bwe babadduka ne bagenda e Rwanda abamu nabo bali wano egyo emitima gyanteera hamwe ne gundi egy'okutta omuntu n'omutta my friend otera okuba nga olimu ekigambo kye bayita sitaani tolimu nakantu konna so nga tugenda okumaliriza mukama wange mbale nja kugamba byonna bye twogedde tuzze ku kintu kino Uganda yaffe tugireseewa tukoze tutya twetaaga omukulu atule wansi naye akirowoozeeko Uganda tugikoze tutya era abantu baffe tubeeyambe oba waliwo ebyonoonese sigaanyi tubikoze tutya nze baŋŋamba nti oba ogenda mu ssomero bakuyigiriza okutereeza ebikoze eki ebyonoonese era challenges zibanga ebibuuzo ebakuba mu exam gwe nowa solution so okutusomesa kuno n'okola ebibuuzo baba bakusomesa engeri gy'otambula mu nsi buli ekijja okinoonyeza eddagala kati Uganda yeetaaga ddagala teyeetaaga bigambo kale fa ab'olugezigezi abatalina ssente batuveeko naye bawulirize kitugamba kuba bonna temukiwuliriza ebinaddako si birungi ensi yaffe eyonooneka kakati n'abatundira ku nguudo bajja kunoonya memba atula ku seeke anti balina entrepreneurship abasuubuzi entrepreneurship league kati nja kubeera tujja giyita vendors league vendor hawkers league ate kati bali eri abalala bano abakyala abaneekolera jange abo nabo tujja bateeke tujja bafunira naaba batule ku seeke twaswadde nnyo naye ebyo byonna captain nga bwe biri n'obuvuyo bonna nga bwe buli mu NRM kati naddala nga kalulu kawedde obwakoleddwa ekibiina kisobola bujjawo butya nekikomyawo emitima gy'abantu tebasobola okujja nga bakikoze kati balina n'okwejjusa balina okugamba na Uganda mutusonyiwe kubanga akalulu tekasobola kutuusa kukola bitali bituufu abantu bano betwogerako twagala tubayambe siganye abaana baffe bakolera ku nguudo n'abooza emmotoka nze bwe nali ntandika wano twabakolamu ebibiina ne tufuna n'ebifo we tubateeka in fact bahawkers bebano abatembeeyi bavendors batula mu kifo ekimu twabakolamu era ne babawa ne license okuva mu kanso era ne babawa n'enguudo kwe batambulira si wonna awulidde bannaffe abavendors ne babatwala mu butale era ne baggulawo nekana akatale kebayita park yard awe kaava era n'abaali batundira ku nguudo emmere ne babateeka wali ye park yard kati webatwala ne bawa abakulu okuzimbawo ebintu ebiri modern
omanyi ebintu mbikwata mpola muganda kakati nno oyo talina kyalina tofaayo temanyi kibanja kukola sina kyenyinza kukola naye nsobola okwogera ate oba yakumiza musungu olwo ontwala anti bamanya okukumiza omusu ne bajja ne bakusabira ne bakuziika abakumizisa omusu be bakuziika so ekyo nakyo si kinene baleme kututiisatiisa katonda waba asazeewo nti bwojja bwogenda amazima galuma awedde akati n'ensonyi muzikomyewo mbale njala nnyo okubeebaza mubadde bantu balungi lunaku lwabeerewo ebibuuzo njagala captain empaka za kyani waziwuliddeko tugenda zogerako ez'omupiira empaka z'omupiira zigenda kutandika zatandika olunaku olwaleero mu ggwanga erya Tanzania yegenda okubeera katusooka tuwummulemu kati ntudde. Yeah, tell them it is okay, I did it. They should go. All right. Kakati nno mbadde njagala kukusaba nga bwe tugenda mu mupiira nga z'obufumbo olina omwami naye ng'akutawaanya olina omukyala ng'akutawaanya bajja ne bakwagalako ne bagenda gwe alina ebizibu mu byenfuna nga sente zikuyita mu ngalo wooteeka sente zifa bufi b'owola tebazza gwe aloota ng'ogwa mu nnyanja gwe alumizibwa omutwe nga guganja okuwona naawe